bana Uganda jemusinzira mwebale nyo jemukwasaganya kansubire mule bulungi obulamu bugamba ki mbalamusizaako nnyo mwebale kubeerayo tuli ku Ugandan lifestyle amanya nze waswa Emmanuel okutuusaako byo bati wategedde oluusi nyo wategedde agakagwawo gagamba bwe gati kitalo nnyo eri bannayuganda mwenna kitalo ddala eri obusiraamu kitalo ddala eri famire y'abasebaggala tubatwogera ku Latif Sebaggala Medi Sebaggala Faruku Sebaggala tubatwogera ku mukyala Nabira Naggayi Sempala n'abasigadde oluvannyuma lw'okufiirwako omukulu Ali Haj Nasser Ntege Sebaggala ng'ono abadde mukulu waabwe Ali Haj Nasser Ntege Sebaggala afudde olunaku lwaleero ennaku z'omwezi 26 omwezi ogw'omwenda mwaka 2022 kitalo nnyo kitalo ddala eggwanga liguddemu enkikwe olw'omusajja abadde munabyabufuzi w'amaanyi ennyo eyaleeta enkyukakyuka nnyingi ez'enjawulo mu byobufuzi by'eggwanga lino Ali Haj Nasser Sebaggala twogera ku musajja omunayuganda eyazaalibwa ng'ennaku z'omwezi 15 November 1997 ku myaka 72 kwafiiridde era ng'omukulu ono obulamu bwe wikisi sato ezisembyeyo ku mwezi tebubadde sitede omukulu ono twasemba okumanya amawulire agakwatagana ku bulamu bwe by'ebiseera we yali ali mu maka ge agambibwa okuba nga yaseerera mu kiyigo n'agwa ebyenda ne byesiba era bw'atyo Ali Haj Nasser Ntege Sebaggala omugenzi kati n'atwalibwa ku ddwaliro lya IHK e Muyenga gy'abadde nga ajjanjabibwa era of late of recent kye nasembayo okuwulira kifo kishu nasema ufuna okuva kwa yambibwe na mamu kwa saganya. Omukulu ono yali amaze okulongosebwa raundi ya soka. Iranga abali wamufuna njizwa kubaga mato. Ula mbwe buwali bulungi. Information yegi ndo kudropinga yali almost agenda ku missing out. Era ya missing zinovating kisiza noob. Ezali ziliwo. Ekisinzo kukomyo Ali Haj Nasser Ntege Sebaggala mauri denyo. Biebisela bijibu ya viru na agamati. Ayagala kufuganya kubwa Lord Mayor. Iranga yali agala kujira tiketi y'abannaffe abannuubu ekimu ku kyakola eggulire nti ye nga ye Nasser Ntege Sebaggala yali ajja ate nga ne mutowe Latif Sebaggala naye ajja ebyembi teyasobola kutuuka ku nnaku la vetting olw'ensonga vetting yamusanga mulwadde era bwe batyo omukulu Latif Sebaggala n'ajja ne Dr. Jose Chameleone okufuganyiza tiketi y'abannaffe abannuubu ekyavaamu bannaffe abannuubu tiketi ne bagiwa Latif Sebaggala newankubadde naye yagitadde omukulu ono okusinza ku kitendese n'okumanya bannaffe abannuubu nga bakulembeddwa Joel Ssenyonyi Ezekiel Kyagulanyi Ssentamu n'abasigadde baali bagambye nti Ali Haj Nasser Ntege Sebaggala baali bakumutwalira vetings mu makaage system esituke ekola kweza ensonga kakiiko kagende mu makaage bamuvetingire waka balabe obusobozi bwe bwalina mu kusulabika nti atwala kaadi y'abannaffe abannuubu era omukulu ono ekimu ku byabadde aleeta omwaka guno mukisanja kino abakukibanga akiwangudde ebikwadde manifesto ye abadde agamba ayagala ku chinalizing chinalizing Uganda okufuula chinalizing Kampala si kugifuula aba China wabula kugisa ku mutendera nga bw'olaba artistico ebigendwa embeera China mweri n'ebirala nga ayagala ekibuga kifuule very modern nnyo nga bw'okiwulira so bw'atyo ebyembi tasobodde kubanga atuuka ku kigendererwa kye era emabega kawo oluvannyuma Latif Sebaggala okusuulawo kaadi n'agenda ku birala abantu badde batandise okulowooza nti Sebaggala ayinza okukomawo n'ajja addemu avuganye ku kaadi eyo naye munange ebyembi olunaku lwaleero afudde tunoba kumanya nnyo details ku kufa kwe n'ebisigadde wabula mu stori zaffe ezitako nja kuba nyongera okutuusaako kiki yafudde saameka biki ebibaddewo n'ebirala nga stori negeza okuba nga edivelopinga owekitegedde twogera ku musajja Ali Haj Latif Ali Haj Nasser Ntege Sebaggala atuogera ku musajja gwe mbagambyeko yazali wa 1947 wano mu kibuga Kampala era ng'akulidde mu bulamu obulungi emyaka gyonna egisinga obungi abadde n'ensimbi omukulu ono okujja okwongera okufuna ensimbi ye omusajja yasooka yemuddugavu eyasooka okuowninga supermarket era nga supermarket yenu yagifuna mu biseera bya Idi Amin Dada we yagobera abayindi supermarket yo gye bayitanga Ugandico ku Nkuruma Road yawo wansaawo eyo ku Chamtawazi yasooka ogifuna ng'etunda byamasannyalaze engoye n'ebirala era bw'atyo okuva olwo
teyadda mabega najanga akula akulana business najanga akula akula emirimu ejenja olo mpaka watu kido nakulalira omukulu ono Ahmed Star wa mulukumu lwenda chenda munana yetani kukwagala okulaga interests ze okuvuganya kuba meya mu biseera ebyo era bwatyo alina abantu babiri mu Democratic Party beyawangula abali sponsored by government yabakupa akalufu by far n'abateeka wali naye byembi teyasobola kutuwangalamu babacha deke mu America eyo wale misange ja mtu kwako enjali jekusa ku nsonga za fraud bwe batyo government ya America n'abakungu bamukwatirayo ne bamusalira omusango okubeera mu komere miezi 15 gyata oluvannyuma ne bamusonyiwa ne bamuta bayina ntozagwaniya gwa mukagaawo bamuta ogendo ku 19 ogendo kumaza 12 ng'omukulu nayingidde wano yadira mu mizira n'amaanyi nga bw'okiwulira ab'omulembe guno omwezi ogwa temumanyi nnyo Alhaji Ssebaggala naye abantu b'omumyaka gya 1992 abaali bategeera obulungi ebiseera ebyo basobola okubuulira amaanyi Ssebaggala ge yalina amaanyi gonna ge mulaba kati besigye gayozayozesa myaka 2 agasembyeyo gali kitu yakola kinene nnyo mu biseera bya reform agenda ebitundu 7 ku 10 oba 8 ku 10 omusajja ono Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala yateekawo amaanyi n'okuywawo omubiri ng'enkola enjogera ennaku zino yavuka bweri okumbeka shuwa nti mumanya gwe bayita Dr. Kizza Besigye era yajja n'engombe egamba nti Haji alagidde oba Haji agambye tuwe Besigye akalulu akalulu kajjukirako ak'12 akali ak'omutawaana ennyo kaali very influenced by Alhaji Ssebaggala Nassan Ntege bw'atyo oluvannyuma nakula byofuzi nasigala ngali mu system wakati mu 2005 yeyawula ku bannaffe aba DP oluvannyuma lw'okulemererwa okufuna tiketi yaabwe kuba yalagala kujja kuba president naye omugenzi Ssebaggala Kizito n'amuwangula era tiketi omujjukira mu Ssebaggala Kizito yagivuganyizaako nga presidential candidate wa DP n'abaawukanako mu biseera referendum yagiraawo najja nga independent 2006 n'akuba ekyo ky'obwa meeya nga zine n'engombe endala etugamba nti tujja kuddangawo n'obuveere waka n'atufuga okutujja 2006 mpaka okulonda kwa 2011 era bw'atyo teyasobola kubanga atuddamu n'akwatagage n'agenda mbirala n'abanga adukanya businesses ze Ahmed Star yasooka okuintroduce nga zino taxi zemuyita Uber yajja n'omotoka ogwa green yaawe yasooka okuyita mu kampuni omubuli yasoma ya Uber tax fire yani eyo project y'emotoka enzungu yasooka ozireeta wano ez'okunoonyeza ku app na biki yasooka okuintroduce nga business eyo abadde musajja mugezi nnyo nga ne sente ayina mpitirivu nga bw'okiwulira omukulu ono oluvannyuma yegatta ku President Museveni n'abeera nga amuyambako okubeera omu kuba presidential advisors ze omukulu advisors omukulu Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala famili alina mukyabakyala n'abaana naye bino tujja kwagala tubifune Ahmed Story ngeyagala okumanya growing mujja kwongera okumanya briefly that is kye busobola okumanya ku mukulu ono Alhaji Nassan Ntege Ssebaggala bw'atyo munange omukama amuumuze mirembe ya ebyo n'ebyakusobako asonyiibwe bwe kutyo baguli nze wa Sir Emmanuel tuli ku lifestyle.